Club ya Mbarara City balidenga balimi omutendesi waabwe Livingstone Mbabazi n'omuzanyi waabwe Paul Mucheresi bwe baweereddwa engule akakiiko ka Uganda Premier League ng'abasinze okukyanga akapiira mu mwezi gwa November. Bano bombi buli omu aweereddwa akakadde k'ensimbi okusiima bye bakoze ku mukolo ogubadde wali ku katikati enkya ya leero. Omulutanyi wa Mbarara City Paul Mucheresi awangudde omuzibizi wa KCCA Timothy Dennis Awani kosa ne Juma Balinnya wa club ya poliisi ng'ono yavuddemu olw'omuvujjirizo okubanga takwatagana nabyo. Mucheresi ategeezezza nti gano gakyali mabaga kubanga wakugenda maaso okuwangula engule endala nnyingi mu club ya Mbarara City. Atenga tunuulira nnyo okulaba nti nsobola okweyongerako era okulaba nti mpangula ne awards endala ezijawo mu biseera by'omu maaso. Tusuubiza abantu bonna abali eyo nti tujja kulaba nti Mbarara City tweyongerako waguluko okusinga we tuli sawa zino, tusobole okudda waguru w'emmeeza ne bwe tuba tituli waguru wakitubirekawo kumpi ne waguru w'emmeeza. Omutendesi Livingstone Mbabazi tabaddewo ku mukolo guno olw'ensonga nti balina omupiira ogw'olunaku olw'enkya. Wabulanga yayambako ttiimu ya Mbarara City okulinnya ku ntiko y'ekimeeza kya liigi y'ababinywera mu mwezi ogwa November nga gwe mulundi gwabo ogwasookera ddala mu byafaayo okulinnya ku kimeeza. Mbarara City yakuzannya Toro United olunaku olw'enkya wali ku Kakeeka Stadium era nga basuubira buwanguzi. Kinajjukirwa nti engule zino zaatandikibwawo omwezi oguwedde ng'omutendesi wa club ya Vipers Javier Martinez Espinosa yawangula ezasooka omwezi ogwa October, ate omuteebi wa club ya Kirinnya Jinja SS Joel Madondo n'agenda maaso okwetikka ez'omuzannyi eyasinga omwezi gwa November. Nze Abel Kitako w'ensonga Kura Channel 44 eby'emizannyo.